Ah. Yap, yap. Même faut faire beaucoup bien mon co. Tulimokujayo bintu. Updates. Tulimokujamo ebintu bambi. Tuale se ebintu yogendo laba. Mhm. The lights again and again. Ah, tu gagnes la boire. Tulimokujayo atogenda kavgango kavgirango kagize tutukasumule ate kasumule ogenda kayingizane nga bakatula mu butuzi tukabana seza magenda na amadde onsaz bomenye bomenye tugende ko wali wabali. Olaba. Eno fufu chichi. Eh? Okay. Hmm. Tubuchafuza no buchafuza. Boat. So, very tired early in the morning. Tebu jam. Kaja kujam. Ugo muziki guli ruda. Na banje. Negula. Sozi soko ompe na abana longo. Like you don't even look banakati. But demu bakwane buto. Mr. Loch buli decho. Ono mwami lule. Ono tudemu tumukwane buto. Tudemu banai. I know. That sense. Tumudemu buto. Eh mudemu buto. Wazalo. Ah. Eh? COVID? Nze nkusinza. Tugenda kutugavane. Banange. Omanyi nkubuli kati kankubulire ko kino. Mwami lule. Mbera ku mulimu. Nga mwami maweje twali tugenda mu show. Mwami maweje nga ngamba. Mwami lule. Yazadde. Bazadde abaana. Bana. Bacho ya gamba. Bana eh. Nkubulire. Sa gamba. Like san ngai sona gamba. Wow! Tonga chitegera. Kati nga nensirika nengamba. Kati nga. Oh my god. Nga nonye chigamba chitufu chengoisa. Ngoli bwambuza. Oli musanyufu to oli musanyufu. Nga ngamba simanyi. Hey, no. Hello, Limbo. One's jira mutwe is everything is double double. All. Hello, actually, when I get na kumpe, when I zanya, kanga banangi.
Bana yero tajanya kumata. Negwe chirunji wamanya wali prepared ba kugamba ngati. Oli yangamba mbo mbo fe batuita oli bamuita seba. Ono ne bamuita nabana. Soko seba atecho cheche pia chenfu. Wachibu yachileta. Seba ana. Jesus. Nze mbadde ne banja eriyo kujja okulaba abaana. Naye finally nzize ne mbalabako. Ne mchala lule. Osobola kati company ne kuita ngekuwa milioni 5 10. Okola ki? Ogendo bakolera. Okolera aluwa. Banange. Banange. Ne kino kijjayo is it traditional edda abachala baberanga abana batukanga okuva wakanga abana bakulide ddala. Banange. Naye da bagenda babone munyenye. I know na muteka wali. Ngali magenda musengula mpola mpola. Buli wa omulenzi ono so. Neno za muteka maso. Amuteka maso bwali mana atukawo. Nze nabikolanga ka radio. Banange. Ne pambe ino ya kuchusa. Achie kalabe. Kwa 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 gajidila. Kalele. Ne mbabuli, nze mbema sazeo babu za vivuzo, nyinzo sula wano. Nyinzo sula wano. Kubanga, tuwali tubala. Kasuka kumagisi. Kanwe. Waliwo omuzungu, bakola pampers, ne bakola zine ziringa nappi. Twali tukalikuletinga omwana mu mwaka nga pampa z'abakozesezza abakozesezza miliyoni emu mu mitwalo oba kumi something mu mwaka omwana omu kati ndi mutunulira mwami lule abaana bana bana era wali omukwano gwange yayambuza nga gamba mpozi pampa z'okola otya nemugamba ngula waliwo epark ya 88 Ngula ne pake ndale limu kubanga tebambala size mwa bambala bokana kugamba mu bufunza buli omuli iye jumbo kusima jumbo pak ne mugamba tenkolechi kubanga omulala sala unanga manja kulanga ezo 10 10 tulina kunja kulanga yo pampa zange 5 ubo shenge echo chabe you people neka tukuto soko kati ati jesus nego chimai dayos Gochi ndoka. Ochimanyi ntini. Babu amukatayo se. Akatali ka red day naye obaka akutula. Ochimanyi ntino kati gwe bogula pampers oba musubuzi. Ngoli mchala lule. Mbona tena mutegera? Nasinda mutegera. Gwe gobera musubuzi okulika abaana era bakulaba oluwawo baka kasanti pampa mugena zikozesa naye buli oli mulamu bulungi pasi na unyanga nga tali mulamu naye kati fili mulamu nga kiki kyowulira bulingo owulira oli mulwadde mulimu jankulya ndi mulema I spent a full year nga si active course then kati yatene ekiso kati nembeera mulema kati ate nabano ne bampa emirimu gyabwe oyinza n'okubeera mu nnyumba n'otakulumako wabwerwali nomala wiiki esooka n'okwata eyokubiri ekitegeera so you feel sick when you move out owulira nga toli naye bannange kiri kitukutwe maama nyabo oli agamba kiri Uganda maama nyabo kino kiri kitukutwe maama nyabo wano waliwo emirimu ndetali mitono tugenze kenzi naye anywa bulungi ate genda enjeje yonga
Data ndiko kuavula wano kusika sikere olimpulirira. Osika yono uri ade. Ati wano bwe bakula. Bwe bakula mu kisana nga wano wona werere. Ni sokuti ozibike. Yeah, but no, you know, bodies are not knocking on the yes. Walu ka video ke nalaba oba mwakalaba kongo lya yambaza. Gwa yambaza ya agenda. Ngali mbe bispo. Enda babo bomba. Isa ya yambaza oyero ne nyuwa. Eh, tuange kwa cha kuza this morning. So, so kwa malizia kwa jambo la. Let's take more. Some more.